إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة واعلموا أن حب الدنيا وحب الآخرة oluvannyuma lw'okumutendereza Allah subhanahu wa ta'ala nga kwogasa okumususuuta tumusaba Allah sokusaasira n'emirembe ku nabbi we ate nga ye nabbi waffe gwe bayita Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Mulimu yakola gw'amaanyi abusiraamu n'aleka nga atusomesezza eddiini yaffe busiraamu nga teriyo kintu kyonna omuntu kyalyekwasa oluvannyuma lw'okufundikira obuwangaazi bwe. Nabbi bwe yayimirira ku hijjatul wida, hijja etusomesebwa gye yakola emu yokka kuba hijja yasooka mu busiraamu yakolebwa mu mwaka ogw'omwenda. Nabbi sallama n'asindika sahaba mu basahaba be gwe baali bayita Abubakar Siddiq radiyallahu anhu agenda akulembere abasiraamu ku mikolo gya hijja. Ye n'alabikako mu kukulembera abasiraamu ku mikolo gya hijja mu mwaka ogw'ekkumi omwezi ogw'ekkumi-n'ebiri n'abasiraamu emitwalo 10. Ne bwe baali mu lusenyi Arafa n'abuuza abaali bamulaba era abaali bakuŋŋaanye ku lunaku olwo olwali olw'ekitiibwa, n'ababuuza nti hal ballagtu, n'abaga nti abange nze ntuukiriza. Bonna nga bwe baali bakuŋŋaanye ne bamugaa nti na'am ya rasulallah, ekituufu otuukiriza, omulimu Allah gwakutumye okukola ogukoze ng'era ne mukama wo bwagukukwasiza ng'era teriyo kyoyongedde mu ddiini. Naye n'awanika olugalo ewa Allah n'agamba nti Allahumma shahadi, n'agamba nti mukama wange julira abantu kibakakasa nti omulimu gw'ontumye okukola ngukoze nga bw'ogunkwasiza. Baganda bange, mu budakiika buno obw'ejjuma butono mbadde njogera n'omwana Adamu omu ku basireero ku basuubuzi abali mu kibuga muno nga b'amaanyi, zibadde ssaawa nga 5. Naye naŋŋamba nti sheekhe ogenda kusaazaawo ejjuma, ne mugamba nti baŋŋambye ngenda kusaaza ku Mandera. Naŋŋamba mbadde njagala kukusaba bw'osoma kutuba y'olwaleero tosomesa ku muliro. Ne mubuuza lwaki, naŋŋamba nti abantu abamu b'ogenda okusomesa ku muliro ekibakozesa shiriki, abantu abasinga baweddemu essuubi. Mulagirire abantu butya bwe baddemu essuubi nga mukozesezza amakubo agakwatagana n'eddiini yammwe. Ne mugamba nti haaji, obuvunaanyizibwa obwaffe obwaba wali mu kusomesa ebintu byonna, kubanga nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wasallama naye yasomesa ebintu byonna. Ffe bwe mutuwedde ekikazi n'ez'ejjuma ntono, ebiseera ebisinga nti abaakutte omuzindaalo guno yasalirawo abasiraamu kyaba ayagadde bawulire. Ng'era nkakasiza ddala nti buli muwalimu akwata omuzindaalo guno obubavunaanyizibwa bwe okulaba nga kyatuusa mu basiraamu kiba ekyomugaso gye bali, kubanga abasinga tubafuna olunaku luno olwokutaano, omuddu n'addamu okutuula mu ddalasa oba mu duruusu yonna ate lwakutaano olujja.
saawa zino nze ng'omuwali munnaguddewo kaweefube owange omutonotono okusinziira ku byenzize nfumiitirizaako. omanyi Allah yassa Qur'an naye ebiseera ebimu yateranga okugamba nti falyadhakkaru ulil albaabe, muntu alina amagezi afumiitiriza. bwe tutunulira ebyafaayo by'obusiraamu byonna tewali muddu Allah gwe yajjanga mu buzibu ne bw'abanga yabanga nabbi okujjako ng'ayitiriza okumusaba. buli gwe tusomako mu byafaayo buli Allah gwe yajjanga mu buzibu n'amuwa kye yali ayagala oba n'amulaga ekyo kye yali yeegombanga okulabako, abasinga buli muntu yasabanga Allah n'amulemerako, newankubadde nga kye yasaba abamu kyatwalanga emyaka mingi ng'omuddu tannaba Allah kukimwoleka, naye oluvannyuma lw'okulemerako era omuddu Allah yafundikiranga akimwolesa. ekyokulabirako, Ayubu yamala emyaka 18 alayhi salaam, yali nabbi wa Allah nga bw'asaba Allah amugye mu bulwadde emyaka 18 si mitono, naye n'alemerako n'atalya haramu newankubadde yali ku kisenge. Allah n'afundikira nga obulwadde abumugjeeko ate n'amuzza mu ssanyu, abantu bali beegomba okumulabamu kuba abakyala baali bamuleseewo nabo oluvannyuma lwa Allah okwanukula bye yali amusaba byonna n'abimuwa okukakkana nga bakomyewo. Nabbi Musa alayhi salaamu yasaba Allah ng'ayogera naye okumwanukula okulaba ku bye yamusaba waayita emyaka 40. Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam n'asaba Allah ng'ate oyo ye nabbi Allah gwe yasinga okwagala okusinga ebitonde byonna. alina bye yasabanga Allah n'abimulagirawo ku sipooti, alina bye yamusaba nga ffe abali eno ate ffe tusobodde okubirabako. Nabbi sallallahu alayhi wasallam yava mu nsi nga talabye musiraamu yenna ava Uganda ng'agenze kukola hijja. kati ffe abazze oluvannyuma ekyo Nabbi Ibrahimu alayhi salaamu ye yakisaba emyaka egiri awo gye tusobola nakuteebereza nti gyayitawo emeka ffe abali eno okusobola okulaba ku bantu abava e Uganda ne bavaayo 5 nga bagenze Makka kukola hijja. Nabbi Yunus alayhi salaamu kyamujja mu buzibu kwali kuyitiriza nnyo kusaba Allah. Lwakubula ekitabo Juma butono Allah yalaga nti senga Yunus teyali mu bantu bamutendereza, yali mulese mu lubuto lw'ekyennyanja mpaka ku lunaku lw'enkomerero senga nakati ali omu nga bwe yakikola Karuna, kuba Allah akiinako obusobozi. Karuna n'okutuuka olwaleero akyakka, senga ne Yunus akyali mu lubuto lwa kyennyanja mpaka kati. Mu kaseera ng'amaze okufuna obuzibu yalina abooluganda ng'alina ab'emikwano, teyasooka kubaddukiramu. Obuzibu bwe bwonna yabwanjulira Allah n'amutendereza, olutendereza nga lw'amaanyi. Kasita Allah yasanyuka, Yunus n'amugya mu buzibu. Naguddewo sisitimu era ntera okutambulako ne Sheikh mukwano gwange Imaamu Nsobuga. Buli wonna wentera kati okufuna chance n'ensomesa ku basiraamu, ngezaako okubasomesa butebe basobola okusaba Allah, buli muntu amulage ekyo kiyeetaaga okulaba. Nabaddeko ne pasita omu, kino kankibagambire mu Juma Sina we nja kubasanga, twabadde tutambula weekend ewedde, nabadde simenti omusajja gwe ntambula naye pasita kiyavudde naŋŋamba nti ndi pasita mu kunyumya okungi kasitoleke sijja kukalwamu. Naŋŋamba ye yagulako omuceere, bino bye mwawulyanga ku mawulire, Kakande yatundanga omuceere emitwalo 5. Naŋŋamba nti aga mawulire gaali ga bulimba. Naŋŋamba twala kyange nagula ewa Kakande olunaku lwe yatunda omuceere, buli kilo twagigulanga emitwalo 3 si mitwalo 5. Naye ne mmubuuza nti musajja gwe nkulabanga omuyivu ennyo, wagula otya omuceere ogw'emitwalo 3? Naŋŋamba amawulire gaabawa emitwalo 5 naye omuceere twagugulanga emitwalo 3 buli kilo. Naŋŋamba ekyanguza omuceere ogwo yadde nange nnina ekyaki kuba nabo kkiriza nti omuceere guno bwe nnaamala okugulya sijja kusigala kyekimu, ng'ate musajja mugagga. Kyenjagalamu kyekino, ffe abawali mu buli lwe tuba tusomesa abantu, tubasomesa ebintu naye ngo abantu bye tubasomesa ebiseera ebisinga tubireka. Waliwo edduwa zenjagala okubayitiramu ku sipiidi ey'ekitalo gwe tosobola kuzisoma ng'oli musuubuzi, ne bw'oba tolina mulimu n'oziddiŋŋana Allah n'amala n'akuleka mu bulamu bwe bumu. Obuzibu bwe tulina abasiraamu tetwefaako. Mwalimu atuuse ekigambo kyatuusirizza ku mazima nga kyayita mu kamwa ka Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam n'ofundikira ng'okiyisizzaamu amaaso.
fekyova okusaba Allah tukitwala nga kintu kya muzannyo. Allah yagaa nti munzijjukire, mumulowooza tetumumanyi. Tulina okutwala ebiseera bingi nga mu nkolaganazo ng'omuntu na mu buli kikunyiga nga tonnaba kukyanjulira bantu ng'odduka butereevu sipiidi n'okyanjulira omutonzi. Allah waakulemerako bulemezi, kino nkibaddiramu. Allah waakulemerako bulemezi. Kyova olaba Sudaisi buli lw'abasoma gye muyita kunuutu ayimiriza abaddu ne bamala essaawa 2, njagadde bino byonna mbibagaziirize, essaawa 1 n'ekitundu, essaawa nnamba, naye nga abaddu bawanise emikono bwe bati. Naye nga mwe bawanise emikono obulamu mwe bali gwe toli butuukako ne bweri bikkoota. Abantu bava wano ne bagenda ku hijja ng'omuntu asasudde miliyoni 20 nga tagenze kusuubula, nga sina kindi gy'ava asula mu muzigo ng'agenze kusaba ya Mutonda. Abaddu ne bayimirira mu lusenyi Arafa nga basaba mu miliyoni 4 nga bonna bali mu lusenyi lumu, nga buli muntu alina ensonga ze zimutudde ku mutima, ng'abantu bafuluma mu mawanga ag'enjawulo. Oba simanyi oba ffe ebintu bye batusomesa lwakuba nti basooka ne bagamba nti edduwa haramu, kati bagenze okukizza mu bantu nti okusaba Allah kyaffe kya sunna, ng'abantu balookingira ku kimu nti edduwa haramu. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'atuuka okuteekawo wakati, njagadde mbakondere ku dduwa zino 3 naawe zookoke. Muddu yaŋŋambye ekigambo ne ndaba nga asaaga, nanga nti bagobye omwana ku ssomero nga bamubanja liimu, yekiŋŋambye jjo wallahi liimu, ne mubuuza nti ya ssente mmeka, nanga nkubuulira alaali bw'oba olina wonzi, ate mukwano gwange bw'oba olina nzivuunusaawo, naye baagala mpapula. Kyesimanyi nti oba esukka emitwalo gya ssente 2, nanga nti ye kati ali waka atudde wa mpapula. Omuntu akulagirira okusaba Allah, wano abantu mu Uganda omuntu omwegayirira bwegayiriza omuga katuluwanike ku mikono tusabe ku Allah. Bajamaffe imaani yaffe kino kankibabuulira alaali, imaani yaffe ntonotono. Muntu Allah buli lwamugezesa n'ekigezo nga tasobola kukivuunuka, ebiseera ebisinga obukkiriza bwe bunafu. Abasajja Abawarabu be mwegomba abali mu bulamu obulungi ennyo mu bintu bye baba tateekamu muzannyo ne bwaba kabaka mulamba, kyekiseera ekyokusaba omutonzi. Osanga omusajja nga kabaka nga ssente zaalina alina ssente empya n'enkadde, naye ng'amanyi nti Allah subhanahu wa ta'ala yaliko ekiragiro ekisembayo ky'abasazeewo okuyisa kyekyenkomeredde. Ebiseera biri ebi mwe abasuubuzi abali wano ne bwe baba bakukozesa bukozesa, ne bw'oba oli mukyala ng'olina w'osikattidde, ebiseera biri ebi. Ebyo ebiseera mubiteekengako nnyo ebirowoozo, bye biseera by'oba ng'oyitirizangamu okwanjula ensonga zeewa Allah yaleka abiraamidde Nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam abimusabirengamu nnyo. Buli kiseera kyonna mw'oba osabidde edduwa Allah agitunulamu, naye ebiseera biri ebi bye biseera ebitaliiko muzannyo mu Busiraamu, birina n'adhikaari ezaabyo nga zeeyawulidde. Nabbi sallallahu alaihi wasallam Allah yamulaamira nnyo amutenderezenga mu biseera ebyo. Musajja wange oba mukwano gwange bw'oba ng'olina w'osikattidde, ebiseera ebyo 2 biteebenga. Ekiseera ekisooka Allah yamugamba nti yusabbihuuna bihamdi rabbihim kabila tuluu'i shamsi, omuntu amutenderezenga nnyo mu kaseera ng'enjuba tennaba kuvaayo. Ebiseera ebyo bwe mba mbibagattiramu abasuubuzi n'abalina we mukolera n'atalina mulimu n'alina ekizibu kyo nga tosobola na kukinnyonnyola munno, twaligeraageranyiza ebiseera ebyo nti bibaawo okuva wakati w'essaawa 11 okujja okugatta ku ssaawa 12. Era ebiseera ebyo okumanya bikulu nnyo. Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabyawula ku ntegeero ey'omuntu, n'aga nti omuntu ne bw'abisaaliramu obusaalize swala nga ya sunna era 2, yagamba nti khairu min ad-dunya wa ma fiha, obulungi bwazo zisinga ensi na byonna ebigirimu, olw'okubanga ozisaalidde mu biseera eby'omuwendo. Era awo wennyini wano njagala muzuukuke ennyo we tusaalira esswala gye bayita subuhi, tugisaala enjuba tennaba kuvaayo. Omuntu bw'amala okusaala ezo 2, ebiseera ebisinga obungi subuhi ebeeyingirawa. Kati omuntu asobola okumalako omwaka wallahi nga tezisadde, mwaka ne gugwa wali.
okumanyaawo njagadde ebigambo by'ejjuma mbikwate mpola nze ndi musajja muwalimu abantu abatukabira ebizibu bangi awo wennyini awo otulo twawo tunyuma nnyo okusinga otulo tusigadde mu kiro awo ne bakabakaana kato bw'oba okazuukusanga okatwala ku ssomero ogenda okukalaba nga keegolola kati ebiseera bisinga akaseera kasita katuuka mbulira bavuga nti saawa nga mmeka ndiziri 11 ayongera bwongezi kusikako kugattako bulangiti lwaki nti obulungi obuliwo ne sheyatwini oba sitaani oba ibirisi ebulemesa omuddu okubuteeba tyobulabezeera akabiri omuddu afundikira omwaka nga tazisadde naye nga zirimu obulungi bungi nga ne bw'aba asadde essubuhi ng'ayingidde mangu mu muzikiti abamu bw'ayingira atuula butuuzi kati edduwa zino 3 zenjagala okukoonako mu sipiidi ey'ekitale ennyo tosobola kuzisaba Allah mu lunaku nga naawe yakiini ogirina Allah n'amala n'akulekerera ebiseera ebisinga ffenna tuwangaalira mu bulamu ne tetuwangaalira mu bulamu bwe bumu wano waliwo omuddu ng'obuzibu bwe naabukunnyonnyola gwe ng'osaalayo era akabbi olwa Allah okuteeka mu bulamu mwoli edduwa zino 2 njagadde nzikutule mujja kuzinoonya ku sheekhi wammwe Imaamu Nsuubuga nze nzibalagiridde 3 gwegezaako okuzisoma mu lunaku ozikwate tolisigala mu bulamu bwe bumu nabbi saa sallam yatugamba nti kuzimu ku dduwa Allah zaayanguyirwa okutunulamu si ze dduwa omuddu zaakulembeza okulombojja ebizibu bye nedda yatugamba nti ze dduwa omuddu zaakulembeza n'okutenda ekitiibwa ky'oyo eyatutonda ebikunyiga Allah abimanyi tebyetaagisa kumunnyonnyola kyobulaba amakya okumanya makulu mu busiraamu twasomesebwa edduwa ze bayita sabaha nga zisomebwa ku makya kwokka si mu ttundu era kasita ozimala ku makya oba ozitadde edduwa eno njagala kugiyisa mu bufunze ze mbalagiridde gwe mujja okuziggyako ogwange gwa kuzibalagirira edduwa eno gisomenga ku makya nga tonnaba na kuyingira mu kibuga muzze kuyiiyiza bino bye bimu ku bisumbuwa abantu mu lunaku osomenga edduwa egamba nti Allahumma ma asbaha bi min ni'mati أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر edduwa ezitowa nnyo ngenda kuzibavunulira ku sipiidi osomenga edduwa ey'okubiri egamba nti Allahumma bika asbahana wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika nushur ezo edduwa teziraga kitiibwa kya muntu zijjayo ekitiibwa kya Allah mu bwennyini bwakyo kubanga edduwa esooka egamba nti Allahumma bika asbahana n'ogamba Allah nti ai Allah tukeesezza obudde buno bwe mweyagala okubalira ebirungi ebingi edduwa egamba nti Allahumma bika asbahana nti ai Allah tukeesezza obudde buno ku lulwo awo tewaliwo kitiibwa kya muntu ne bwe bukaba bwe kati tukeesa obudde bwe bukya nga bwe bwakedde leero ku lwa Allah noddamu n'omwatulira omutonzi n'omugamba nti wabika amsayna Allah tuwungezezza obudde buno ku lulwo si ku lwaffe ekyokusatu mu butabikeereya nnyo n'ogamba Allah nti wabika nahya Allah tuli balamu ku lulwo si ku lwaffe Allah ffe buli ali mu muzikiti wano na buli kitonde kyolabako ekiramu yatusiimidde ffe tuba abalamu toli mulamu lwakwegenderezaako nti sinywa amazzi mabisi nteekwa kunywa amafumbe Allah agerera omuddu n'agwa eddalu n'alya kasasiro okumala emyaka 20 nga buli kyateeka mu ndaaye butwa Allah n'abeererawo omuddu nga buli kiyingira mu ndaaye kimukosa n'atalwala kaguba omusujja mbagambye nkiddamu wabika nahya ffe tetuli balamu lwakwegendereza kwaffe tuli balamu lwa Allah kutusalirawo kuba balamu ekyokuna mu dduwa eno bagaye mugaziye nnyo mubitegeere ku ntegeere eya waggulu kigamba nti wabika namutu tugenda kufa ku lwa Allah Allah ajjulula omuddu abantu bonna abasigadde gwe babadde balinamu essuubi Allah n'amutwala ng'okusiima kwe ng'ayina kumugjawo ne bw'aba abadde wa mugaso nnyo eri abantu nze nabaga nti mu Uganda mufuddemu abantu ab'amanya bangi abafuzi abayimbi baserebu naye tewali muddu yafa mu Uganda wano n'aluma abantu nga n'okutukulayo tebannakkiriza nti yafa ng'omuvubuka Ivan Ssemwanga
juzo muvubuka oba lubadde lwakumeka yampeereza ka audio ku WhatsApp naga nti nabagamba nti Ivan Semwanga tafanga alabiddwako Pretoria nga akkirira emisinde n'okutuuka olwaleero abaddu tebannakkiriza nti omwami Allah yamujjula ku bimu ebikyagaanye okukkiriza wano nawo muzuukukireewo ku bimu bikyalemesezza abantu okukkiriza nti omwami oyo yafa mu bimu ku bintu Allah bye yali yamugondeza ekiyitibwa okusaddaaka teyali musiraamu ne ku migaso gye yali alina eri abantu bamwagala nnyo si lwakuba nti yali mugagga bamwagalanga nnyo lwakugaba wabika namutu tugenda kufa ku lwa Allah kyova olaba osobola okulabikako ku kuziika naye nga gwogenza okuziika gwayimiridde waggulu ku ntaanaayo nga gw'omusinga obukulu ewasembayo wagamba wagazi nnyo wagamba nti wa ilaika nushur tugenda kuzuukizibwa ku lwa Allah bigambo bino mbigendereze nnyo yadde biri mudduwe kuyamba kuvvuunuka buzibu n'ebigazi Allah agenda kuzzaawo omuntu akusiimira ekifaananyi Allah kyali basiimye gw'okubaamu akulamula emyaka gye wamala mu nsi gyegendereze nnyo myaka gyo gino gyokyavuga oba 3 oba 4 gyegendereze nnyo oleme kugyatulira mu bintu byotalisobola kwennyonnyola naye nga gwe wabikola mu kaseera ng'okyategeera eyedduwa nayo ngifundikiridde edduwa ey'okubiri okumanya naye ezitoba nnyo tutuuke ku y'okusatu ebigambo bivuze sipiidi tosobola kusoma dduwa ezo 3 ku lunaku nga zaggyibwa ku nabbi Muhammad sallama n'omala n'osigala kyekimu mwe abasinga obungi mumanyi nti okubaako obulungi lwakuba nti otegeera nnyo nedda abantu bangi abategeera nze abantu b'enkakasa wano mu Uganda abategeera ennyo bali ku nassa wali abo tebalina kye batasobola kukola ne bw'oba oyagala ndagamuntu ne bw'oba oyagala mpapula za buyigirize baziinako obusobozi tuukayo butuusi nobaga nti njagala empapula nti buyigirize ki nti njagala eddiguli emu ojagala mu ssomero ki era bangi waliwo minisita omusajja kumwogera linnya yagambye nti abavubuka abali ku nnasi batumazeeko emirembe naga nti kuno kwonna okulonda okusinga okuddibwamu bakuyinamu omukono naga nti bawa omuntu empapula nga n'essomero terimumanyi n'ateekawo empapula bwati ne bakebera mu ssomero nga mubayizi abaali basomeddeyo taliimu naye nga zivudde minisita naga nti bajema mutuyambe temuddamu kuwa bantu mpapula zitali zaabwe naye ate mu bantu abaavu mwebali bino byonna ebipande byomutimbisa amaduuka gammwe sijjo ebiki byonna ebisinga mu bijja abaddu abo baavu nnyo naye ng'ate okutegeera kuli waggulu buli kiwandiiko kyoyagala nkibaddira mbaga ebigambo bino njagadde mbivuga empolampola nze mmala omwaka nga sibasaazizza bagezi nnyo naye ate enfuna yaabwe eri wansi kyova osomedduwa eno nogamba nti Allahumma ma asbaha bi min ni'mati nogamba nti Allah nkeesezza obudde buno nga mbukeeserezza mu byengera byo abamu mumanyi nti omuntu okuzuukukira mu byengera bya Allah era kuzuukukira mu ssente ekyo kyemwakwata kikyamu omuntu okuzuukuka ku makya ng'osobola okuva we wasuze abantu bangi yeebaka nga talina kimuluma naaba nga tasobola kuva wansi okujjawo nga bamutwala mu ddwaliro n'abamu Allah abasalirawo okusalirawo okuzito ne bajja omuddu we yasuze nga bamutwala kumuziika naye nga yeebase talina kimuluma noddamu n'ogamba Allah nti au bi ahadin min khalqika obanga waliwo ekitonde kyonna mu bitonde byo nga kirina ekyengera ekifaanagananga n'ekyengera kyennina n'ogamba Allah nti faminka ebyengera byonna bibyo mu busiraamu tetukkirizibwa kuyisibwa bubi nga Allah alina ekyengera kyawadde omuntu noddamu n'otukuza omutonzi Allah gino geegamu ku mazambi Allah gaatayagala n'omugamba nti wahadak la sharika laka n'omugamba nti Allah togattibwako mu bwomu bwo na kintu kyonna yatukula Allah n'omugamba nti falaka alhamdu matendo gonna gago Allah buli lwaba atendebwa ateeka kutendebwa na matendo nga majjufu ewasembayo wagaze nnyo tosobola kuwafumintirizaako n'owamalayo wagamba nti walaka shukuru Allah gwosaana okwebazibwa yetusaana okwebaza Allah bingi mwabali wano mu muzikiti bwe ntandika kutematema katundu ako kokka nenkawaayo eddakiika 5 buli muntu ava wano ng'akakasizza nti mugagga mwabasinga obungi mwerabanga abali mu mbeera embi waliwo omudduka mubaddize ku kyafaayo kino
amakaage bwe gamalako omwaka guno kuba kusaasira kwa Allah kwa amaanyi alina ssente gwe zootasuubira nti olizituukako emmoroka ez'ebbeeyi Allah azimuwadde omuli Range Rover Sport omuli zino emmoroka engazi juzi mukyala we yatutuukiridde naga nti agenda kwawukana ne bbaawe asula mu nnyumba gy'otunuzaako eriiso bw'oti noga nti masha Allah mukazi agamba nti agumiikiriza bbaawe okumala emyaka 3 ng'alowooza nti alitereera naye omuddu alemye myaka egi ekijja omukazi mu maka si musajja kulemererwa kumulabirira si musajja kuba na mpisa mbi si kuba nti musajja mukulu ekigambo ekyo nakisabika omukazi agamba nti omusajja gwe yafuna n'amufunira mu byengere ebingi bwe bityo ne bw'atunula ku nnyaanya asigala kyekimu kubanga mu butonde bw'omuntu si kyangu muddu kutunula ku nnyanja n'asigala kyekimu ne bw'aba imaama mwazinyi yasobola okusigalayo nga gwe Allah akutadde mu bulamu nga ekizibu omuddu mwatubidde ng'ate gwe si kizibu kyo fe Allah tadde mu bulamu ng'ebizibu byaffe kunoonya kyakulya kyokka otuuka mu ddwaliro n'olaba munno ng'obulamu abwetaaga naye ng'okumutunulako ng'avaamu ekivundu ng'olina kukwata ku nnyindo abamu mubika abantu olw'embeera gy'omusanzeemu n'ova mu ddwaliro n'ofuluma ebweru n'oga nti entya Allah eri tekyali muntu yani kumbeera kwendesa omuddu ngani tekyali nga naawe avuddeyo mu buntu okkiriza nti wallahi eri muntu takyaliyo bagambye nti Allah tusaana okumwebaza ebintu bingi juzi twawasiza muzibe omukazi n'azaala abaana sitole gyembawa alina abaana abamu kati abasukka myaka 7 ne wallahi thumma wallahi omuddu tamanyi baana be bwe bafaanana n'omukyala gwawangadde naye tamanyi mukyala we bwafaanana bagambye nti ebintu Allah okumwebaza mwakisiiringira ku kintu kimu ssente temusobola kumwebaza kigambye nti walaka shukuru Allah yekka asaana okwebazibwa amaaso gaffe mazzi Allah n'akuuma eriiso lyo nga mazzi emyaka gy'olina 5 nga wallahi tegayiikanga wano yali awuse ku liiso ly'ekyennyanja yasobola okutegeera ebigambo byange naga nti wamma kituufu mazzi mu myaka gyo gy'olina Allah n'akuyisa mu buzibu bwonna nga ne lwagwa ku accident eriiso lyo yalikuuma ne litayiika أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم توبوا إلى الله الحمد لله رب العالمين ثم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم فونك الدين الدوينو eno yo njagala kugezizikamu katono nkulu lwakuba erina ebigambo bisatu edduwena buli lwenyisoma oluusi nyenyane ku mutwe nga nti oba amakulu abamu ge tutategeere osome eno yo mbadde sigenda ginyiga muneneyo edduwa kuzimu ku dduwa ez'okumakya egamba nti raditu billahi rabba nsiimye gwani asiima Allahu akbar noga nti raditu billahi rabba nsiimye okubanga Allah gwe mulezi wange wa bil islami diina n'eddiini gy'osinga okwagala gye bayita busiraamu nga nsiimye okubanga y'eddiini yange wa bi muhammadi sallallahu alayhi wa sallam nabiyya wa rasula nensiima okubanga omuntu gwasinga okwagala mu nsi ayitibwa nabbi Muhammad yasinga ebitonde byonna nsiimye okubanga nabbi wange ate nga mubaka wange nabagamba nti nze ebintu nabijjamu waasiwaasi nze nsoma edduwa ezimu nenyeenya n'omutwe ng'ekinnyenyesa omutwe kufumintiriza buzito bwayo nga nti ku ddaala kwendi nze nsiimye Allah okubanga gwondera Allah asobola okukulera n'akuyisa bubi kwamba ekyokulabirako omuntu okubanga alina bubeezi kakwata ne pulezidenti ng'era bw'amusanga wamusanze amumenye ekyo kyokka kikumala ebyenfunayo okutereera
ng'ewuwe bw'oba ogenda tokonkono oyingira buyingizi ekyo kyokka kimala enfuna y'okuba ennungi neggwe n'osiima okuba ng'alabirira ebitonde byonna nga ye mulezi wo. abamu kino mbabuulira alaali tubonaabona nga Allah ayisiriza ku mikono gyaffe kubanga amazima gajja ate ne tugatuulamu. wano okusanga omusiraamu mumutunuulira emizikiti gye musaalira subi y'oluggwa mu ddakiika nga 3 omuzikiti guba gukazi noga nti bano bali wangaala batya ng'ate ffe kino kankibabuulira alaali buli lwe tweyongera mu maaso twongera okufuna obuvunaanyizibwa obulala okusinga gye tuva. fe abamu ffenna abali mu muzikiti twaliko mu bulamu nga batulabirira bulabirizi ne tuva mu bulamu obwabo abaali batulabirira ne tutandika okwerabirira ne twetengerera ne tuva mu ddaala ery'okwetengerera ate naffe ne tufuna be tulabirira be bayita abakyala. kati ate ne bannyinaffe ne bakola omulimu ogw'ettende ennyo gwe tutayinza na kubasasula gwe tutamanyi na vvalu yaagwo ne batufunirayo ate era abalala era be tulabirira. tabbu gy'oyinza okufuna bwe buvunaanyizibwa okweyongera enfunayo n'esigala nga yeri yennyini edduniya oyinza ogyasimula. nze bwe nabitegeera ebyo ne nga nti kanzire ku abikaali. Allah mwenkanya mu buli nsonga yonna asobola okugaggawaza omuntu ne bw'oba tewafuna mukisa gusoma. bangi abagagga nga n'oluzungu wallahi talumanyi ng'obulamu mwali ate abaasoma be bamwegomba. kampite mu dduweeni endala mbage nti zino edduwe zuukuka nze bintu nabijjamu waasiwaasi mwe mutumenya sheekha asoma kutuba n'ayongeramu eddakiika 10 ne mugati sheekha akeereye bali kusanga waba kwagaliza emirembe. Allah alina obusobozi obusobola okukuleka ng'okola nga bw'obonaabona mpaka lwe bali kuziika. abaddu ne bajja ku ssaawa y'esembayo nga bakuziika ne bajulira ne baga nti ne wallahi kaamaadi alyose n'afa mu butuufu abonyeegonye. n'ababadde bawulya ne baga nti ne mu butuufu alyose n'afa byayiseemu bingi. katulindeko eyo gy'alaze oba ayinza okufunayo emirembe naye wano owabadde waganye naye ng'omaze emyaka 5 ng'okola. edduwa eno kanjise mu bufunze mu ddakiika 5 naye yatula makya. edduwa z'amakya mpitirivu ne zino zensobodde okubasikiramu. somanga nnyo edduwa egamba nti asbahna wa asbaha almulku lillahi rabbil alamin. noga nti obukeesezza Allah obudde n'obudde bugenze okukyanga obufuzi bwonna nga busigadde bubwo omulezi w'ebitonde byonna. Allah alabirira ebitonde mu nsi kyolabanga mu butuufu tekisaana na saavisi. mwekuvu mwali badde mulaba nga lisaana saavisi. muntegeereyo obuntu oyinza okulaba nga teriyina na mugaso ku nsi ne bwe litaali baddemu entegeerayo kyekuwa nti ensi yaali baddewo naye nga mu kusiima kuwa Allah lyalina kubaamu kubanga osobola okumala omwaka nga tolabye ku kkovu. kati nkibaddiramu osomedduwa eno ng'ogamba Allah nti asbahana olunaku lwonna lufa makya kambabuulira amazima. n'ogamba Allah nti obukeesezza obudde naye obudde bwonna bugenze okukyanga obufuzi bwonna nga busigadde bubwo omulezi w'ebitonde byonna. ono n'oyanjulawo obusonga bwe bw'olaba nga buzitowa n'ogamba Allah nti Allahumma inni ayi Allah nze yeeyogerako as'aluka nkusaba khayra ompa obulungi hadha alyawm mu lunaku luno lwendimu oba mu luno olunaku lwengenda okutandika bifo nga tonnaba na kulutandika. kino kyekimenya abantu mukiwulire edduwa yakyogera dda ate nga buli muntu abonaabona. ekisooka n'ogamba Allah nti fatahahu mukama wange nkusaba onzigulirewo mu lunaku luno. senga Allah agaana okukuggulirawo ne bw'oba n'edduuka eryesiimisa osobola okunnyuka ng'olunaku tolutegedde. ekisooka okisabye Allah n'omugaa nti mukama wange fatahahu nkusaba onzigulirewo mu lunaku luno. kisoboka omuntu okuva ewaka ng'abantu be teyabalekedde kyakulya najja okukola Allah n'agaana okumuggulirawo wallahi olunaku ne luziba era masikini kyatwalira abantu be ne kibula. oba muddu n'ava ewaka najja ku mulimu n'akola Allah n'agaana okumuggulirawo n'asiibirayo enjala. oba n'alya emmere ng'akozesezza imeji y'ekifaananyi kye olw'okuba omuwala asaavinga emmere amumanyi n'alya emmere mu kaseera ka lanki omuwala n'akomawo akawungeezi abanje ssente n'amugaa nti ogira weetooloolamu ng'ayagala omuwala ono asike mu maaso n'oluvannyuma naye yeeyongereyo.
ekyokubiri wano mubiwulire nnyo n'ogamba Allah nti wanasrahu mukama wange nkusaba onziseeko okutaasa kwo mu lunaku luno. Kisoboka omuntu okuva ewaka ng'oli mulamu n'oddayo ng'amagulu gakutuse nasondedde omusiraamu obusente mu muzikiti Allah yamugeredde n'akutuka okugulu ne kukutukamu amagulu gombi ne gakutukamu emirundi ebiri. Mujjukire abamu muffe tuli mu mbeera nga lwokoze abantu bolo bafune ekyokulya. Kyoba osabye Allah n'omugaa nti nzisaako okutaasa kwo mu lunaku luno wa nuurahu n'ekitangaala kyo Allah nakyo kimpe mu lunaku luno wa barakatahu ebigambo kambivuga sipiidi n'emikisa gyo Allah mu lunaku gimpe. Omuntu asobola kutandika lunaku ng'alutandikidde mu mikisa n'amala n'alufunamu obuzibu. Ekyokuna mu kiwulire kino buli lwenkituukako nzenna nfuna kasimayiro n'ogamba Allah nti wahudahu n'obuluŋŋamu Allah bumpe. Omuntu buli lwaluŋŋama abantu bonna abamwetoolodde baba balina kumufunamu mirembe. Omuntu atuuka ekiseera nga ku lw'obuluŋŋamu kwali nga ne bw'omunyumyako obunyumya ng'abadde bamwe baliwo baga nti obadde onyumya kwani nti kutwa atya oyo muddu talina buzibu. Wallahi nga naawe mwennyini toliwo. Nga ne bwaba bamuwola akasente n'onyumiza munno n'omugaa nti twa namuwa emitwalo gyange 10 aga nti twa gyawe talina tabbu ajja kuwa sente twa talina buzibu. Waliwo omuddu gwowola sente n'onyumiza munno n'omugaa nti Yusufu namuwoza emitwalo 10 naga nti lwaki tewasoose kuŋŋamba Yusufu bamuwola sente. Abalinaga nti wallahi Allah akusaasire nga kyategeeza nti Allah bw'atayingira mu nsonga zammwe tobanja. Ekigambo ekyo mbage buli lwenkituukako wahudahu muntu yenna okwesiima kwe ne bw'oliba ogenze wa Allah kulina kusibuka ku buluŋŋamu. N'oyatula ebisembyo nange wemmalidde eddwa zino mbagambye ziri 3 nkulu tosobola kuzisoma mu lunaku n'osigala kyekimu n'ogamba yakutonda Allah n'omugamba nti wa a'udhu bika Allah neogoma gy'oli min sharri ma fihi omponye obubi obuli mu lunaku luno. Abasinga tulina ekigambo kye tugenda tutambuza ekigamba nti Allah tagera kibi. Mu Qur'ani mwennyini Allah yabalaga nti agera emiswiba. Yabagamba nti ma aswaba min muswibati. Muswiba kitegeeza buzibu. Teri muswiba gujja ne gugwa wano ku nsi fil ardi wano ku nsi wala fi anfusikum yadda akabenje akaligwako mu abantu kagende ng'okutuukawo mumanyenga bumanya zikana akabenje kazze nga illa fi kitabin nga Allah yakawandiika dda mu kitabo min kabri olubereberye nga tannakabeezaawo kaba mu likodi. Mu mpagi z'obukkiriza 6 tulina okukkiriza okugera kwa Allah kibayita kadari khairihi wa sharrihi min Allah nga Allah ayina kyakugeredde nga tekigenze bulungi nga kijjidde mu bubi ng'omanyi tikivudde wa Allah. Bwabitegedde kyovugamba Allah nti wa a'udhu bika mukama wange neogoma gy'oli min sharri ma fihi omponye obubi obuli mu lunaku luno gwatamanyi birulimu n'ogamba nti wa sharri ma abadahu n'obubi obuyinza okujja oluvannyuma nabwo Allah buntaase. Juzi waliwo ekizimbe ekyakwata omuliro nerabidde erinnya lyakyo naye nga kiri awo nga kuwino kiso kya kifo kyaterekebwanga mu bintu by'abantu biva bweru nerabidde erinnya. Bonna abaalinamu emaali baali tebasuubira nti enjuba egenda okuddamu okuvaayo enkya ng'emaali yonna esirise. Kati buno obubi obunajja oluvannyuma gwe omugezi kyova obitegeera noga nti Allah n'obubi obuyinza okujja oluvannyuma buntaase kambabuulira alaali era mbabbireko bobbizi. Abasinga obungi tulina ebizibu nga biri mu bitabo byaffe nga biwandiike. Qur'ani bwegambye era Allah yagamba nti inna fi dhalika ala Allah yasirun naga nti mazima ddala eri Allah ekyokukituukiriza kyangu nnyo senga aba yakikuwandiikako. Kati kyetukola ffe abasabi tukole kino ne twegayirira ennyo Allah bye yatuwandiikako nga bisobola otukosa n'okiraba n'amaaso Allah abitutaase. Kyekitulemeza ennyo okuyitiriza ennyo okusaba Allah. Era Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti omuddu asaba Allah
n'omuddu atamutendereza walladhi la yadhkuruhu n'omuddu atajjukira Allah yagamba nti kamathalu lhayyi walmayyit kyenfundikidde nakyo abasiraamu mulina obuzibu munoonya b'amashekhe n'okunoonya obutawa bw'edduwa empitirivu mu kaseera nga mumaze kufuna buzibu naye ng'okyalinawo akalembereza shekhe ne baga nti waayo eddakiika 10 tusabe ku Allah olabanga akwonoonera ebiseera seeka asobola okusaba edduwa Allah n'akutaasa obuzibu nga waali buyingidde nga wallahi tosobola kubuvuunuka mpaka lw'olifa. أقول ما تسمعون إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم تعالى عن أبو بكر وعمر وعثمان وعلي ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركون والمنافقون والمنافقات يا رب العالمين اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في أموالنا وبارك لنا في أزواجنا اللهم بارك لنا في ثمرنا وبارك لنا في مدينتنا وبارك لنا في ساعنا قال ربي لسميع الدعاء اللهم إنا نعوذ بك من شر ما خلق من الجن والإنس يا ربي اللهم إنا نعوذ بك من شر ما خلق من الجن والإنس يا رحمن لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر أموات المسلمين من المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مبارك رزقنا فإن كان في السماء فأنزل علينا فإن كان في الأرض فاخرجنا يا الله فإن كان قليلا فكثره فإن كان كثيرا فبارك فيه قال ربي لسميع الدعاء قد دعوناك يا رب كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد وصلى الله تعالى على خير خلقه